Yes, all right. Webale nyugu mulunje ekumide ku Trendy TV East Africa, the number one online TV ekuletera buli update yonna yonna ebaya kagwawo mu gwangiranga ku mulundi guno agakagwawo galaga nti abakulu abakyusibwa mu UPDF bawadde ofiisi zaabwe. Nono ng'omwo mwe muli mutabani w'omukulembeze w'eggwanga Muhoozi Kainerugaba. Ajukira nti Muhoozi ono Kainerugaba amawuli agabadde gayita mu nkubo galaga nti Museveni yali mutegeka kufuga Uganda. Nenga sinakutusako details engeri abakulu bano gye bawaddeyo office oba engeri abakulu bano gye bawaddeyo office onako ralero kankutwaleko mu details z'omukulu ono Muhoozi Kainerugaba. Nkubuulire n'amawanga ge yasomeramu ebyamagye okitegere nti omukulu ono si wa muzanyo nyo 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 nyo. Muhoozi Kainerugaba yazaalibwa ennaku z'omwezi 24 omwezi ogwa April 1974 era nga omukulu ono mutabani wa President Museveni. Ajukiranga we nagambyeko nti biyitingana nti omukulu ono bamupreparinga for presidency oba bamupreparinga okuddira kitaawe mbigere okufuga eggwanga Uganda. Era nga yazaalibwa mu ggwanga erya Tanzania, teyazaalibwa wano. Mama we ye Janet Museveni era nga ye firstborn w'omukulembeze w'eggwanga erya Uganda, President Yoweri Kaguta Museveni. Yasoma era na graduating mu 1994 era nga amangu ddala nga yakamala okugraduating yatwalibwa mu Egyptian Military Academy gye yasomera courses ez'amagye eziwerako. Era yasomerako ne Kalama Amadou Fair Training School. Era nga we yaveeyo mu 2007 yatwalibwa okusoma kosi ya magye mu United States Army Command and General Staff College Kansas. Era na graduating mu June 2008. Kati nno abakulu bano abawaddeyo office mwe muli omuduumizi w'eggye ery'okuttaka Commander Land Force Lt Gen Muhoozi Kainerugaba. Era nga olunaku olwaleero lwawaddeyo office mu butongole era asuubizza okwongera mu busobozi bwa UPDF mu nnwana ez'enjawulo, asuubizza n'okutumbula embeera y'abasirikale, ebyobulamu naddala mu kaseera kano aka COVID-19 wamu n'okusoma. Ne Chief of Staff Land Forces Major General Leopold Chanda naye awaddeyo office eri amuddiridde mu bigere Brigadier General Bob Ogiki wamu ne Deputy Commander Land Forces, wamu ne Major Sam Kavuma naye awaddeyo office eri Major General Sam Okiding. So abakulu bano bawaddeyo office zaabwe olunaku olwaleero era nga dakiika si nyingi nnyo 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 emabega w'enjogerera bino nga bawaddeyo office. So wekumire ku Trendy TV tukyakutuusaako amawulire amalala mangi nnyo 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 nnyo. Trendy TV. Yeah.